Omugenzi Moses Sande abadde muyizi ku Busia SS naye nga bwakolebwa bodaboda mu ttawuni y'e Busia okusobola okufuna ebisale by'essomero n'ebikozesebwa. Ono yafumitiddwa ebiso mu kiro ekikeseza olwaleero ku luguudo oluyitibwa Odoche okuliraana kkooti mu ttawuni y'e Busia. RDC w'e Busia Paul Kalikwani akakasizza ettemu lino. School fees ku ssaawa nga mukaaga kitundu ez'ekiro yafunye kasitoma okumutwala naye ate nga tebanaba kutuuka ne kasitoma n'amukuba ekiso mu bulago. Njagala okwebaza nti yes, poliisi ne security yagezezzaako okuresponda immediately naye ate era yagenze okutuuka ng'obulamu bw'omwana bugenderera ate nga n'abazigu bamaze okudduka. Ku kyalo Madibira B bagamba bawulidde endulu naye bagenze okutuuka ng'abazigu badduse nga ne pikipiki gye babadde bazze okubba bagirese mabega. Abakulu abo bavulumye mu bbaala eyitwa Bisina ne bamufuna ku stage wa staginga ne bamugamba tutwaleko ku kkooti. Kaira waba situdde n'abatuuka ku kkooti awo wengine batandise okulwanagana n'omusajja ne bamukuwa ebiso ku mutwe ow'enyundo n'amukuba. Ffe wetuwulidde enduulu tetujja ne tugezaako okutaasa era badduse. Ekirungi ekiriwo kiri nti tangira weeziri abamu kwabo abamuse. Tusuubira nti tangira zino ezirekeddwa wano z'abamu kwabo abamuse. Ssentebe wa LC1 ekisenyi Ali Ssempa agamba nti omugenzi oluvannyuma lw'okufumitibwa yagezezzaako okudduka naye n'afiira mu kkubo olw'okuvaamu omusaayi omungi. Babadde baagala kumuggyako pikipiki. Bamubaggyeboogezi bagamba bamugya eri ku stage olutuuse ne baagala ayimire n'ategeera nti siyinza kuiba muzikiza n'asalamu bw'avuga pikipiki agende galatuuse ku hampu eri onootera okutuuka ku kkooti. Abayizi boogedde ku munnaabwe ng'abadde omuntu mulamu ennyo. Abadde yisa obulungi ku banne. Tawadde ayambako banne ku birala bye batamanyi. Mu buufu bwe bumu, enkya ya leero abooluganda Lwayiga Gonzaga, omusobozi w'omu Ndeeba, naye nga mutuuze w'ekyengera yakuba amasasi ku nkomerero ya wiiki ewedde, bakedde ku ggwanika emulago okufuna omulambo gw'omuntu waabwe. Omulambo gwe bwe gujjiddwa emulago gutwaliddwa butereevu mu Ndeeba, Yiga we yali akolera emikwano okusobola okumukubako eriiso evvannyuma. Eno abasuubuzi balaze obweraliikirivu olw'ebitongole ebikuuma ddembe okulemererwa okukuma. Gavumenti yeefiiriddeyo, abantu ba wansi batulaba ng'abatali bantu, ekitegeera. Omuntu ono bwa yejja mu mmotoka yeeyingize mu kikomera, awo wonna twagala tulabewo nti kamera ye yennyini yejja mu mmotoka ne yeeyingiza mu kikomera era mwe baamutidde. Lord Mayor wa Kampala Salongo Erias Lukwago naye atuuseko mu kifo n'asaba gavumenti okwongera amaanyi mu kulwanyisa ettemu. Kwongera okusitula amatu gaffe n'obwongo bwaffe tunoonyereze embeera eno. Ate buli omu naawe w'oli situkiramu mu ddoboozi lyo ne bawulira nga teri ddoboozi linafu. Bano oluvudde wano beeyongeddeyo mu maka gayiga agasangibwa ku kyalo Kazinga mu Town Council y'Ekyengera. Yiga Gonzaga afudde alina emyaka 40. Ng'alese abaana abasoba mu 10 omulina abawere nga waakuziikibwa enkya ku kyalo Nkoni mu disitulikiti ey'e Masaka.